Okay, muri mtia mikono ya fije musinzi ndambabuza akere ambatumideko. Okay. Ganoga kwata kumwa abasomi, yes, nabawerera. Of course. Kati manyi ku screen za mwoko mubera ko banji abawerera nabasoma. Ate baba na batoba ino muze baloza abasomera fa abakuze. Bwabera nga agira nubwa agenda kusomera mama ne amanyira agala nsome. Alozo somera jibambi mwe somera mwe kati musomera fe, musomera future za mwe. Abana abruptly basaza mutamu yokusoma ekitatira kubaawo oba ekitabangawo mu ggwanga wano so far emyaka gye mbaddewo ng'okusoma kusazibwamu mu makkati ga ttaamu kuno kwalangirirwa omukulembeze w'eggwanga President Yoweri Kaguta Museveni oluvannyuma lw'okulaba ng'embeera eya coronavirus eggayeggaye President yasalawo n'agamba abaana bonna abali ku masomero baveeyo badde waka so that tuzokola dispersing kigambibwa tulina abaana abasoma obukadde 15 mu ggwanga lino. That is okuva kuwa kindergarten okutuka kuwa university asembayo bobagata mu Uganda namba milioni 15 z'abana zisomala haula nga muli banji kakati badziwe waka ne babo ina kwa satu almost mubiri nga baliwo mu kaholidako to make sure tugeza kakanya ku sasa ne obulwadde wenjogerera minister kwa sala nyi songa z'ebyo kusoma nga ye mukyala first lady we gwanga lino Janet Kataha Museveni avudio na damu kutangaza kusonga zebio kusoma. Watu unabade wali chitwande ni ngatuwe buza. Okusoma kudamu di. Okusoma kusiza kujene Museveni ya Gambie. Tu inzo kudamu singate wawo chichukam. Tu inzo kudamu kusoma gina kusumeza wili musambu. Apri. That is 3 weeks from now. Na kusumeza wili musambu. Apri. Wetu inzo kudamu kusoma. Then tusome. Mpaka gina kusumezi 12 June. First time wenge weddeko. Then ya watu umulo kufa 12 June to demo kusoma ngenda kusomeza 22 June kitegeza wakati wa first term ngeweddeko nga 12 June na 22 June walio njalo yanako 10 second term dem abisigadde babirabe okusinzira ku ntekateka zo mchara Janet Kataha Museveni mama we gwanga akwasaganya ensonga zo kusoma atugame tuzo kudamu kusoma ngenda kusomeza 27 epo singa tebichukamu oba singati oba okichongera kutabuka then betubanga tuzemo okusoma tugenda kusoma na ni stop paka nga 12 June 12 June tumulamu nako 10 paka nga 22 June awo tudemu tugende tulabeke tulaba ekidako so agamu kugemplit deko ekisoka agambye teri kusasula fees mulala mu second mu first term oludamu okusoma no more extra payment zeto sasula ko zimala. Teri kukola bibuzo mu first term kusoma busomi na kunyuka kudaka. Gemateka abiri gentegeddeko agafulumizidwa teri kuwayo fees. We wakoma okusasula wogendo koma teri kuongera ko sente paka ngomwezi ogumuge mugendo kusoma okuva 27 June paka 27 April paka 12 June. Teri kukosa bana bibuzo no formal exams mu biseera ebyo. So first term tugenda kusoma busomi tuchigali. Then ya watu demu tusome second term nga 2 June. Bwe bitu webili, kashare ngene muno, make sure anti ensonga zo kusoma, mungu kwa mfuna update yazo. Nechi no sibe vien komerede because, tuso kubanga tuwe panga tukena kuda mtu some, ngomredi bukena kongero kula. Nolwecho, bino just abyo gede, okusinza work plan, ya wenga ministry. Singa tusigala kulete kwetuli, ne mso kukonga mungu vila mtika gomkuru, otumanya mwizo kudamu ni musoma. Otherwise mwizo tuko ngena kusumi za 2 musavu, ngomredi bukena kudu saa sana. Ngatemcha ina muita. Nze wasi mandu, mubenye kwa ngamtu kwe. Saka na mwela bilentensi yonaba na tebasoma.